ye yekinnamagye Makindye eriko abawagizi ba NUP 16 beesindise mu komera okumala emyeezi essatu n'ennaku abiri mu bbiri. Kino kidiridde bana NUP bano okukiriza emisango egirudde nga gibavunaanibwa era nebawanjagira omukulembeze w'eggwanga Kkooti mu Museveni okubasonyiwa nga bagamba nti bawudisibwa bannabyabufuzi. Omusiro lwe tukoze omungi tekyalisaanye kuddayo mu kkomera ebbanga batusibyedde. Tusaba omukulembeze w'eggwanga tulaajana tubonerekde ennaku gye tulabidde mu kkomera nnene. Tusaba minisita w'abaana n'abavubuka balamu batwala tukubira omulanga ekisibye kw'eggwanga kyetulowoozaaba abeera tusaasire tusonyiwe tubonerede ebintu byakugaggwawo buli kimu kyetwalina kyakugwawo kyasaanawo muzeeyi tusonyiwe tusaasire tubonerede ennaku gye tulabe mu kkomera nnyingi ennaku gye tulabe mu kkomera nnyingi tusaasire tusonyiwe Omulamuzi wa Kkooti eno Brigadier General Freeman Robert Mugabe bw'abadde asomera abavunaanwa ekibonerezo kino asinzidde ku nsonga nti abavunaanibwa gwe mulundi gwabwe ogusoose okuzza emisango nga tebalinaako nziro ndala yonna. Bwe batyo baakaligiddwa emyaka etaano wabula ng'ebbanga lye bamaze ku alimanda ko n'eryo lye baamala nga bawoza emisango lisaliddwako olwo ne basigazaawo emyezi essatu n'ennaku abiri mu bbiri. Baba vunaanibwa abatannakkiriza misango gino nga bayita bannamateeka baabwe abakulembeddwamu George Musisi bategeezezza Kkooti nga bwe bakyali abeetegefu okuwolereza abantu baabwe era ne basaba oludda oluwaabi okubategeeza ku mujulizi waabwe naddi Kkooti lwe n'addamu okutuula. Oluvannyuma lw'okukkaanya ssentebe wa Kkooti eno ajongezzaayo okutuusa nga 27 omwezi guno oludda oluwaabi bwe lunaaleeta omujulizi waalwo. Oluvannyuma lwa Kkooti twogeddeko ne bannamateeka b'abavunaanibwa abakyasigadde mu kkomera. Omusango gwe baabagyeteekako gubadde ku lujjo olwaleero era nga abo abakyusa ne bakkiriza emisango babasalidde nga bamulabye ate ku abo abatannakkiriza era oludda oluwaabi ojjukire nti bumaze kumpi mwaka mulamba nga tulina mujulizi kubaleeta ate nga naabo bwe baleese baleeta kumpi mujulizi kubaleetamwaka kakati n'olwaleero nga bati baleeta bajulizi ate nga bagamba nti babawolereza eddala kituwakanyiza naye ate era ne tusaba ne Kkooti era ku nsonga ya okusaba kw'abantu okuyimbulwa mu makalu kwa Kkooti kubanga okwali kwateekebwayo dda naye nga olw'okuba bino ebibaddewo nga abamu babavaako agati bana basigaddemu okusaba nti nabo kutekkola era Kkooti negamba nti tukomerera ne registre tusobole funa olunaku era kikugenda okukola tulabe nga okusaba kwabwe omukuyimbulwa nakukubirizibwa. Ssewakambo Musa yakusakidde eggulire lino ku KTV amalindirire. Ssewakambo Musa bwebale nnyo.